Mu bulabirizi buno bayimbanga oluyimba, era ndowooza bakyalulina, nga bagamba nti njagala mbeereko ku mbaga ey'abagole nga tebalimba, ekitegeeza nti baali babaddeko oba oli awo ku mbaga ng'abagole bakola ki? Ne balimba. Era abantu bangi bayimirira mu maaso, oba wano mu lutikko oba walala wonna, naye mu maaso ga Katonda nga waliwo ne kabona agira ki? Ng'omujulirwa. Abamu ne bakola ki? Ne balimbira ddala. Abalala twalinga wano nga tusomesa abagole, naye omuntu omu n'atugamba nti mumanyidde ddala nti abantu abamu bwe batambula mu lukuubo olwo, nti ogendereranga enduulu ezikubibwa n'oyawula egoba omubbi neyaniriza omuki? Omugenyi. Netumugamba nti kikyogezaako kutegeeza nti abantu abamu babeera mu congregation, naye eno nga balaba nga bagaa nti kale kakati kasani ekyo okikoze, naye jjukira neeno gyetuli. Abamu nga balekeddeyo ddala ng'abantu gye bali, mugamba nti ekyo kimale, naye bw'onoomala gyetuli.